Egwanga erya Uganda erikulemberwa kijambia Yoweri Kaguta Museveni inga esawa zino ligeze zako okola chonache risobola okulimba ensi okudivertinga ensi okukakanya bannansi kusonga ya Fred Kajubi Lumbuye nabo balabika bakutuddemu. Bakade bange ba mafia zibano abawamba Fred Kajubi Lumbuye eranga batuletera ne munna mateeka gyebuvuddeko gwe baba gambira nti musonde emitwalo musambu eja dola nga ba mafia zibano nga boba chiri mabega okulaba nti bo bawamba Fred Kajubi Lumbuye nga bagale ekintu kye bayita ransom muchino nga ba mafias bakubira government ya kuno nga bayita mu ambassada mu biru aliyetake ne bamutegeesa nti Fred Kajubi Lumbuye tumaze okumufuna era ambassada mu biru naye nategeera bulungi n'abagamba eyo mission eriko sente era mu kino mwe mu recording nga bu recordings bu audio bu videos mulage bana abakulu nti Fred Kajubi Lumbuye mumufunye ambasada mubiru ne bakwatagana ne team yaliwo na dale yali agala Fred Kajubi Lumbuye ekulemberwa aba Odrek Rwabogo nabalala era abagamba tugenda kola buli kimu okulaba nti Fred Kajubi Lumbuye tumufuna bakadde bange njagalo kubategeza kiche kirwe sawa zino ba mafia sibano abawamba Fred Kajubi Lumbuye mugwanga eri abutuluchi ne bamutwala nga bamujja mu kibuga ne bamutwala ogwamanye Kampala okuve Kampala okutuuka enakasongola bonga bo bogedde ne government ya Mwami Museveni Mwami Museveni n'abagamba twagala mwagala sente meka bonga bo ne batekayo ne negotiating team mu bantu baffe na dala aba NUP abali basonda sente bakadde bange ne kigenda nga kitambula nga bwe kitambudde ne balabange naku zitambulira dala government ya Mwami Museveni baji saba emitwalo asatu eja dola emitwalo asatu eja dola abamu ne bagamba tukireke abamu ne bagamba tukyesonyiwe okubanja Fred Kajubi Lumbuye na ye first son Muhoozi Yakulidde ne Edric Rwabogo ne bagamba tekisoboka because Lumbuye Fred Kajubi ulilise nsongeno okuwamba Fred Kajubi Lumbuye echari chitegeke dua kuliato ne chigana ba mafia zibano bebali bakola mission eyo kuwamba Fred Kajubi Lumbuye baba gamba nga bakwatagana ne ambassador naba mwabeno e Uganda ne baba gamba bwe mumukwata tugenda kusoka tubaweko sente bweziti okutravelinga okola buli kimu bwe mumukwata tugenda bongera sente ndala mu kino government ya Uganda nga ba mafias bayo abakwatagana na ambassador mubiru aliyetake nga bamaze kwata Fred Kajubi Lumbuye ne bafuna obuzibu ebuluwa eteka eri deportinga bana Uganda abasibe okuva mu nse yetake nga si kyangu. I repeat, government ya Uganda ne yetake deportation law e deporting abasibe take ne Uganda nga tebali saininga eri eteka bakade bange ne bitambulanga bwe bitambuddwa Edro Karaboko ne team ne basindika abasajja abakugu ogenda mu gwanga lya Butuluchi
ne basisinkana First Deputy Prime Minister of Security mu ggwanga erya Butuluki, ne babagamba kiki ekyetaagisa okulaba nti tufuna Fred Kajubi Lumbuye mu mikono gyaffe. Bakadde bange, ebyo byonna ne babagamba essaawa zino embeera eriwo era ebigenda maaso bali abantu abaawamba mu ggwanga erya Take, kirimu abali mu bitongole ebyokwerinda ng'abantu bano mwayogera nabo ki. Bakadde bange, ebyo byonna ne bikolebwa. Kakati ba mafias bonga bo abawamba Fred Kajubi Lumbuye ne bagamba katudde ku side na ddala eyabo abawagisi be betwaterawo munnamateeka gwe tugamba nti ow'ekiwaanyi. Munnamateeka oyo ow'ekiwaanyi eyasaba 70,000 bannayuganda n'abatali bannayuganda ne mugisonda, njagala okukabatema era nkabagambe nti essaawa zino oyo munnamateeka ye naye akomunikatinga ne ba mafias abalina Fred Kajubi Lumbuye. Era Fred Kajubi Lumbuye mu Butuluki gyali essaawa zino, njagala okutegeeza era kusigira ekifaananyi kiki ekiriwo, kiki ekigenda maaso. Muwulira ebigambo bingi naye mbagamba nti gavumenti ya Mwami Museveni tetudde nga nammwe bwe mutatudde mu kwagala Fred Kajubi Lumbuye. Era olunaku olwaleero ntegeeseddwako gavumenti ya Mwami Museveni yakwataganye ne NTV okujja okuteekawo ekiboozibozi, kakiyita ekiboozibozi ku NTV. Minister Oliem era tabadde certain about where is Fred, era tamanyi, era tamanyi kifo kituufu kubanga naye bamutuma Butumi. Gwandaba essaawa zino kiki ekiriwo? Adrekerwabooko n'abamu abali mu First Family bataddewo sente empitirivu okulaba nti bo nga bo gavumenti ya Take bata omukago okusayininga ekipapula. Ono kamudisipulini ng'ategeere nti ndi ku live n'abalala bwe mujja okutegeera. Gavumenti ya Take etaddewo ekiwandiiko na mutaika ekitegeeza gavumenti ya Uganda nti essaawa zino Fred Kajubi Lumbuye kituufu ali mu nsi yaffe era twazudde bamafias mu kitundu mwe bali. Kati gavumenti ya Uganda, nsaba mutegeere bulungi ewantu wano wayinza okubeera wazibu, gavumenti ya Uganda ne bagikakasa nti Fred Kajubi Lumbuye tuteebereza ali mu kitundu bwe kiti. Era mu kino twagala tulabe engeri gye tuyinza okukwataganamu, kubanga Mwami Museveni ne gavumenti ye baatuula wansi ne ab'ebitongole ebyokwerinda ne balaba nti Fred Kajubi Lumbuye alina ensonga y'amaanyi nnyo, wabakubye era wabatuusizza. Kati bonga bonga baagala okusayininga etteeka erisobola okuwanyisiganya omusibe ne gavumenti. Era Edward Krabok ne team gavumenti ya Take ne bateerawo obukwakuliso obw'amaanyi. Mwami Museveni ne gavumenti ye asobola okusala district 3 naziwa Take ku lwa Fred Kajubi Lumbuye mwabadde batannamutegeera. Naye obuzibu bujjiddewa? Olunaku olweggulo babadde balonsa bikyali bya kusaga. BBC Africa nefulumya amawulire agakwatagana ku Fred Kajubi Lumbuye. Muganda ffe Faziru Mayanja n'annyonnyola, baganda bange ensonga yageze era n'ezitowa, njagala obazzaamu amaanyi nti Fred Kajubi Lumbuye Mwami Museveni ne gavumenti ye luli mu kusooka baali basobola omukukusanga ekizibiti
echicha atasoboka kati. Era ba mafias mubanga eritali lya walanyo. Njagala bategeeza bana Uganda n'abantu abenjawulo. Inti banga bo batuse ku mbera esikendeza ne sente ze bali basabye. Because bagezo kiraba enaku zeyongera bagenda bategeera we basibira Fred Kajubi Lumbuye. Ulilize ensonga eno. Ambassador Mubiru alia butulucho wa Uganda yafuse omufere enalimu kulimba government ya Uganda antitama nyiru kwe lwakwata Fred Kajubi Lumbuye.